Coco must shine bamugulidde emmotoka katungu mbeera nkusazeeko omusajja agenda nayimba akagambo kano akayimba kano obukazi obutono kakati nga bwe nkutandisizza Coco must shine bamugulidde munanga ate emmotoka eyakabi naye kata munanga ate essanyu ly'okukaaba limuyitemu munanga ate wali byengenda okubeera nga nkutuusaako kwosa ate Palaso ayaniriza munanga ate kitaawe ku kizimbe ekipya kyali mu kuzimba. Daddy yeewuunyiza n'agamba bannange mwana wange nga obikoze bampita Jaminati nsinza ku Jaminati Yogi kansooke ngutandise munnanga ate ne Coco must shine. Coco must shine asoose munnanga ate n'akaaba mu kaawo bannange essanyu libadde ppitirivu nnyo. Emmotoka eno bagimuwadde naye muganda wange olina okubeera nga actually olina okubeera n'akasente akaweerako ddala okwetuusaako emmotoka ng'eno. Kasolo. Utusi. Kati ngenda soba nkube ekipapula. Wekiri. Nkugambye byogeza munanga ate abantu obwama. Coco must shine bamugulidde emmotoka katungu mbeera nkusazeeko omusajja agenda nayimba akagambo kano akayimba kano obukazi obutono obulimu ekyama obukazi obutono bulina okwagala bannange Coco byalimu kati Coco kati abuuza gwalina amabina ayina nyashi ayina American height brown beautiful bikugasizzaaki Coco boyfriend we amugulidde emmotoka ekika ekya Subaru bifo eno emmotoka nno ya bbeeyi mmotoka nsajja ku kkubo tosobola kuginyooma. Coco awandiise n'agamba omusajja oyo andeetedde gano amaziga ag'essanyu Mukama amuwa omukisa. So byebyo nja kubeera nga nkuwa update yonna enaafaayo ku Coco must shine wabula nga nkwongeddeyoko Palaso leero akyaziza munanga ate Daddy we atuuseekokko mu kifo ekya Palaso amaze akabanga ng'ali mu kuzimba ekizimbe kino era nga wansi alina munanga ate we yamaliriza era nga actually yayingirawo naye nga waggulu kosa ngera bwogeza ku munanga ate okwekkaanya ekizimbe kino akyakizimba. Daddy we leero munanga ate abadde amukyaliddeko wabula nga Palaso akozesa munanga ate Chiwa Paints era nga gyakozesa munange abeera ali mu kuzimba kw'ossa ate munanga ate n'okubeera nga asiiga paati ewedde ng'agenda asiiga wabula akozesa munanga ate Chiwa Paints ye gye yeesiga munanga ate obulungi mukolera bulungi munanga ate ekintu ekirungi okukamalako obumazi. Ona akubye ekikalo alinga ntamu. Ate n'akola ki? Olina lumba. Obuzibu buli. Kiko taliwo gwe bavuganya naye. Ani akuganye? So, Chiwa Paints, the best paints. Buy Uganda, build Uganda. Bwe kityo nno munanga ate bwe kitambudde mu katambyako nkugambye nti Chiwa Paints gye yeesiga munanga ate obulungi era nga gy'akozesa
nga bwe nkunyonyodde munnange ate wali ku kizimbe kye kyali mu kuzimba esayidi eyo. Bwe nti bwe nkoze kakasa nti nno vidiyo ogirayikinga kw'ossa ate n'okusubscribinga.